وتعرف البروغرام شننا told me everybody's 15 minutes in a different time zone. And since I have it at the moment, you the one I wanna shine my light on. Get your life, little mama, won't you get your life on? Ain't nothing cooler than the wrong moves when you do them to the right song, the right song. Let's shoot this movie and put the shit on repeat. I hope this memories are making me fall asleep. Before we hit the road, put our phones on silent. Nobody's trying to bring sand to the beach. What would it take to change plans for the weekend? Cause I'm trying to kick it like eating. The whole thing, the pre-party, the precincts. Then we hit the major league with a Jesus. Yeah, I like you, girl, in particular. You in particular. Say, I like your waist in particular. Say, I like you, girl, in particular. Ani asinze ono michalo omuntu gavu nsongera ku make up ali kiliya nga omuntu gavu abeera kuba omuntu ogenda kujjayo make up nga bw'omulaba omuntu gavu ali fine ate styling ya mbiri ezo asitayininze bulungi era nga omulembe we kugamba.com. Katwagala tubuze ebibuuzo ku basibye batubuulire bwe baabikoze naffe tulyoke tubawe makisi zaffe. Twali tusabadde wano omukyala bawaali ebiswayiri obikoze otya? Ebiswayiri mbisazeemu wakati emabega
nembi simba bwenti enyama ebyeno nembi leta nembi gatira muvi ebya wano maso nembi simba bega no bise mabega lwacho koze bwotyo kati kwabase balokwata maso aha baje kwata nfayo bonono okosesa kizigo chi molding gel omukosesa awa maso awade wakute lwacho teka o molding gel ofire ubade Kati ngolese molding gel tumanye nti wabosi byakaviri oyina okukamaintaininga okalabirira ku lususu ne ku miguwa okoseza kizigo ki ku lususu toyina kyotaddeko waggulu otaddeko 4-in-1 kati ku lususu kasitoma oyo bw'anaagenda anaabeera bw'atyo paka nsaba ow'omwami oyo akazindaalo tweyanza nnyo nyabo tumukubireko mu ngalo okozesezza kiswahili ki kiswahili kyenkozesezza abasinga mujja kiyita nti kya kibanga pensu naye nga eno soose kya wiivu kigenda wiivu kyenyini then nenkolanga pensu lwaki osoose kya wiivu kubanga bw'aba azita njagala azite bulungi zigwe then wazikwata era zekwata bulungi zekwata bulungi so gwe ekyo kyoyagadde ekyokozesezza okay ate bw'obadde nga omukyalo oyo otuuse omusiigamu ekizigo okozesezza ki akazigo kenkozesezza bakayita vibrant chain okakozesezza awa ku scalp ate ku miguwa ntaddeko 4-in-1 kati sebo sitayire eyo tugiraba gyokoze lwaki okoze sitayire eyo sitayire eno omukyalo ono omulabi omutwe gwe nga sisobola kola sitayire nga nga sitayire mugirako yeeyo bagiyita Kardashian style gyosazeewo mukolako nga yejja omunyumira okay katuddewo omukyalo wa make up naye ababuuza ebibuuzo bye tugende mu maaso tweyanziza okoze otya osobole okusiga eyo lipstick osoosezaako ki olina ekintu kyonna kyosoosezaako oba nina ekintu kyensoosezaako nga biri mu kacupa bintu byeru byensoosezaako babiyita batya twagala bakyala bali wano bamanye omukyala bw'ajja mu saluuni aleke okufuluma nga bwe yazze kyafuddeyo nnyo naye nezaako ate ekirala oyo makeup gw'omukozeeko waawa evening biki waawa ofiisi waawa anti tulina okumanya nti bw'oba okola makeup omanya makeup ki gw'okola wa mu ofiisi wa bizinesi makeup ki gw'obadde omukozeeko oyo tusobole okumanya ffenna wa business wataddeko ku concealer oba kozesa foundation yokka ne concealer nataddeko oh, kirungi kati kakyakalala kosobola okuba nga wasembezaayo eyo makeup leko ku meltinga ndoza abakyala mutera obbala abaserebu agenda ku stage makeup neyiika kaki kewakozesa akasobola omugumya spray bagiyita batya kati ndeko okumenya nnyo kala ki gye wakozesa oku foundation kala ki yabeeru yabaddugavu okay katugendeko n'omusajja oyo mukyala ali mu kala ki nga tonamukola makeup kala ki kala ki eyo kala ye yabadde nzirugavu ddaladala yabadde nzirugavu njagala kumanya kantu ke wasoosezaayo nakozesezza oil oil oyo saategedde oil ki naye nga oil namutaddeko obutayonona stin ye nga foundation kwali oil gyonasoosekati oil oyo client tojja kubeera ne client omu oil oyo gwewamutaddeko era gwosobola okuteekako client wo nga mweru genya baasobola kirala kyensobola okubuuzaawo akakasige okasala before oba after akasige nkasaze after okasaze after naye mwesoose kusiiga then nenkasala after okay naye kiba kirungi twemanyiza okusala akasige nga tetunatandika kintu kyonna yabatyasaze dda
sitobola kadda mukasala just nkozela gundi shaping. Thank you. Kati o lipstick jije wakoseza ndaba bajiita batya lipstick sijimani nenga lipstick okay tuyinza kuba tuina dry ine tubera oneye stali dry. Okay, thank you. Go wakoseza makeup color chi gundi cho chocolate. Chocolate. I love his beauty. Okay. Kati waliwo kye njagala kubuuzaawo kati omukyalo oyo bw'aba atuuyanye ogenda kikola otya? Agenda kwata katambala yeesimule okikola otya? Omugole tumanyi tugenda tugenda musana. Yes. Omugole kati engeri gy'aba musana ennyo era alina obbanga atuuyanamuko. Yes. Then omusimula ku katonotono. Yes. Nata oil nata mugenda nyo mu face. Okay, thank you. Okay, ekirala nalabye nga musiga kyebaita akasiga ako tuina kwata omukyala mu maaso ge n'engalo zo tuina tetukozesa tawereeyo nedda madamu wakoze bulungi nnyo ebintu byanyumye naye nga tuba tetuina kosa tawero tubeera ne sponge tuina zino engalo tezirina kubeera mu maaso ofuna sponge gy'okwasa mu feesi kubanga ajjukira wataddeko concealer zo foundation n'ebirala ate kati okubyeko engalo you know ziba zijja bijjako so nze kye mbadde mbongererako obeera olina okumakinga sure n'obeera ne sponge tulaba generally omwami ono yasinze omukyalo ono. Thank you so much, darling Gabli Jo, ku unveiling to Gabe Bidabo. Omami or not, to get a move, Bidabo, be no Gabe Bidabo, na, you're not with yourself. Say, Anziza. And Sebe, yo, Nensawo, yo, you're not Okovamu, darling, Uganda. Thank you so much. No, Chalo, no, na, ye, Katumwe, Hampa, ye, Tufunebi Fana, Mami Janguan, Mas, aha, Huntington, Tufunebi Fana, ye. Tugende kuchidako. Mubuli mpaka wabera wa awangula ateno yomunange. Akwebera, wotito wotitambude onoko rairo. Ero mwami, alide mubalala vuna akendo. Ya wangu de mpaka. Ezigenda masu wakati waba masaluni abenja ulo. Muprogram shana na juki datutambula ibitundwe bienja ulo. Okweto ula Uganda yuna. Awamneba nafe aba darling Uganda. Ero walero, baba omwami atulazeko. Ntino yebambia inawaka. Kakati abachala, mwenyeze. Kupane mchitundu chopu. Ja era twagala otrangeko kuwaka gobo ina tusinkane na tera olwesande oluja esawa kumi wezibera wamune banafe aba darling Uganda shanana ye program joba dola ba yenze Ann Taylor era nga nsibulide waneno akawungeza kasufu wedaba.